Oluvanyuma lwa Cheptegei okuwangula omudaali ogw'okubiri mu kulembeza eggwanga ate era nga ye minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo amyozaayozezza olw'okuwangula omudaali ne giwera. Cheptegei awangudde omudaali ogw'okubiri naye ng'ate yasooka kuwangula ogw'embiro eza 1500. Our son Joshua Cheptegei for winning a second gold medal. I want to say congratulations to you, and I want you to know that you've been praying for you people. I must also say the same congratulations to Skeda Chesang and the entire Uganda team. In Gold Coast, Australia, you have done us proud, and glory be to God. Thank you. We can't wait until you come back.